surprise byokola kubanga fe tumanye embozi zaabwe zibabeeramu za kubba kutemula kuwamba ne bakuteeka teeka kebi abaana bangi abali makomere bataddeko ebisango sa nalabe kino ekivubuka kye bakozesa emabega kaawo ekyatula nejje n'okulayije nupu yanjo kye paasi kati nakirabe kijejemba tebanansasula be bansubiza Nitekane ngamba nzeno nengalabiza abantu tuvuma muna Uganda oli oli ya kikozesa yali eri ali ku sente kakati gwe boboli eyo ngo subira nti mwa Museveni asobola kutekirawo akalwa ko bwenkanya naleta zine baruwa zima kwe kansamu please oli ali nagwa targetinga ani gwa targetinga wa kumira kubunkenke nze sibya mugamba yali amutegedde wali kumabati namusuka namusuka mongo yave bukede ya kugambye kububyo bubadde wabatu buyaje kububyo bubadde ya mukuru ali nagwa ati nagwa targetinga wateka kubunke yonogwa gambye nze kugambye nze ona tote na kutya bi unagwa ese kagati ndemulewe mumulike Madini sangina wale boromshana. Omukuru oli, alina gwayagala okutagetinga. Kubanga badinga engeri gye bakumira kubunkenke, buli omuntu ali kubunkenke, tata. That's how you Ugandans have lived. Mwami Museveni yanyagulula akaluka kyagulanyi. Mumanyi kye bakolera kyagulanyi aluwa. How this bad come to kill kyagulanyi? Openly. Neba teka yo nebi mungo. Musajja omulugu wala nagamba anze temupa iliza sija kuwa iliza musajja. Neba bebe misajja ebikulu nebija. Mchagulanyi yaku ye motoka ya guleti purufu. Ejinja. Ebisajja bila bikulu nebija. Mbu yavuze guleda. Na ajitu alambu etomere motoka yomu. Kati fetuba manyi. Who you are. Jiteli asobola kubafu na mumazima. Nebo wandike barua papa na kutera komu kono ntingevude wa mwemwe. Wanze ichimanye bitu webeba kukukambu ilibisatu. Okuba, okutemura, nukuwa ilibisatu. Stani yabo, yaji okuba okutano kuzikiriza. Nane Bible ya bovera kono. Nesigamba stani ono. Weba linyo na Lutamaguzi. Nenda wade baro mshano. Second kuminabili. Tuzikuwe. Onelebo waiswa sirika ku. Nolwecho sebo. Ebi abade wawandike barua ebu kedia. Akalu waka singo kuba violent nyo kari kayunga. Nyo. Yes. Akalu wane na mbozi. Of course, chuchima nyiti ye kayunga muli mkugaba na yo. Muso mbaba antu. Mkono. Mbatu ala yo. Mikayungeri. Eyo gambe wana kwede. Yes, wana ribo na kwede. Je mwatu ala yo gundiza mwe. Na yetu haba defetu heboza. Tio msa jona jawa odaste. Kukwandike barua. Kukwandike barua. Kukwandike barua. Kukwandike barua. Polisi. Fetu of course bona batesu fetu tutunulira bintu ngaba no banno bwe babitunulira kunguru fetu tunonya genesis bona batesu target kijyo nunya bona bwe chaso chano sekuja koda esep katonda wa amanyi katonda wa kisa kuzichali bora mu amen